tugende watu musime Gerard Kasese eno abalimi ku ttaka erikayanirwa eryankoko mu Busongola nga balina abalunzi bavudde abalimi ne bategeeza nti Bawadde Gavumenti ennaku 14 ng'emaze okutereeza ensonga ku ttaka lino batandika okulikolerako ebyabwe. Bagamba abalunzi balyeza songa lyali lyabwe era nga bagamba nti bano batuuse n'okusiwuuka empisa ne batandika n'okuyisaamu abo gavumenti bwe yateekawo okuyambako okutereeza ensonga zino omuli ab'ebyokwerinda wamu n'abakulembeze ku disitulikiti. Abalimi ku ttaka lya nkoko mu ggombolola ekicwamba mu Busongola County North mu disitulikiti Kasese bavuddeyo ne bawa gavumenti ennaku 14 okuvaayo amangu ddala okusobola okulaba nga ebataasa ku balunzi abakyagenda mu maaso n'okubanga ate babalinyirira mu nnimiro zaabwe, ekintu ekibaleetedde okubanga tebafuna mu bye balima. Bano baagala gavumenti ebeerenge bafunirawo we bayinza okudda wabula babaviire mu kitundu kyabwe kubanga babamazeeko emirembe esakaate n'obutaba bwa kitiibwa. Titwine emmere none tubonaabona obushango tetuli abanyayuganda kandi muzeeyi Museveni akimara ngo Kasese niyo FDC atakumanya abasongora nibo bakugihindura abo kutukwata kubi. The judge declared that the land belongs to us. He went there for a locus and everybody was there. UPDF came, UWA came, and the railway teams from various companies I've mentioned. They all said sincerely the land belongs to people of Nkoko. Abalimi bagamba nti balemeddwa okuweerera abaana baabwe sakati n'okubatwala mu masomero, kino nga kivudde kubanga ennimiro zaabwe bazirinyiridde sakati n'ebirime ebisinga byonna nga byonooneddwa ekibabeeredde ekizibu nate okufuna ebisale by'amasomero. Batugoba ku ttaka ne tudduka nga n'emmere yaffe tumaze gisimba ne batuddukako n'amafumu ffe tetwafaayo ne tukola ki ne tudda ne tutuula we tutudde ku leero wano. Ne batulakera ne batugaa nti gavumenti ejja kutumanyaako abali ku leerwe mutuule gavumenti nekola ki yeneemanya we ne bateeka bayateka obusinga abantu batunga butebeekano hati buno obuji buno bukura buno kweli busemere kwa buli mu bantu buli mu Uganda buli mirembe ne tuli mwe kalamu ne nyuga bandu hano sokera okubarala mazima ono ebasinzidde ne basaba gavumenti okuvaayo mu ngeri ya ewuwo eviviri kutikka ekinywa ky'enku okuteekawo olusalosalo ku ttaka lyabwe okwewala nate ebiki ebiyinza okuddirira naddala ebitukula makayi byazalira ku nsiko. Babidukirangire muki murubanza lwaffe omukana nakasanje mukutwakayagamu nakegwa mbuka nakakopu wanyuma mayi amatole kakolera okuhana nikumunabwire hotukene In 14 days, if them they okay, because that's what they want, because they want and each and everything of Kasese people to get it in blood. Kati abalimi basazeemo ku luno gavumenti tugiwadde weeks 2 14 days ffe tugenda kuddayo mu nnimiro yaffe gwe tusangayo gwe tufaafagana naye tebikyaliiko byakwegayirira kubanga buli kimu kyonna tukirina. Kinajjukirwa ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri omwaka guno RDC w'e Kasese Lieutenant Joy Warusimbe nga lw'omu n'abakulembeze abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda bajja mu kitundu kino okusobola okulaba nga bateekawo empaanyi kimalewo okweruumaluma ng'obwana bw'enjala wabula mpaawo kyali kikoleddwa. Era nammwe abalina selfish interests muzejjeemu. Omukulembeze takola bwatyo. Omulembeze oyimirira imaara n'ogamba kino kikyamu kino kituufu. Teri muntu get it from me. Teri muntu obagenda ku victim. Byatumusime Gerald, Sorority TV, Omunyo.